Mwasibye mutya basewo ni banyabo abali kubanga munange mutubona ku channel ya Dr. Hussein Media nsonga ku nsonga mwe bali mirimo mwe bali kuya n'okutetenkanya olunako olwale munange lunako luchaire ngo lwa bulido era wano wene ku channel ya Dr. Hussein Media nsonga ku nsonga twakuba nti mwendo olulimi lwaimwe mwende ensi yaimwe musobola okubanga mugondera n'amateeka gagalimu tusobola okubanga munange tusevinga obulamu eduka ajja okumukubanga wakana n'ensi eno oba ni Uganda eno yokoma okubanga okendeza ku mikisa gyo bwekirise so nsangaire okubona ku baba zena nsangaire okubona nla musaku ku bantu abali ku channel ya Dr. Hussein Media mwasuze mutya abannaffe abatulaba ku Dr. Hussein Media sanyuso balaba sanyuso basanga sebo amanya n'eddoboozi Prince Mubiru yesebo oli musajja mukubi w'endongo webale ku bandongo endongo tugikubidde ddala yesebo so kati esaawa dino oli oyemeremu nemba emekaye esaawa zino nyimidde mu nnyimba bbiri sofa ze nakakolako ennyimba bbiri olusooka balweta batya olusooka baluyita munnyo munva ate olwokubiri baluyita nkunoonya kekana akapya kekana akaliko ketuli mu premieringa kana akali kutambuza abantu akanaginaji akayimba nno kakutte ayimba amaanyi basajja bali mu kweyobooza musajja kyoyaze era abasinga obungi balowooza nti abayimbi babaawa naye nga tuli baana baawano ani ya masterinze olwemba luno oluyimba olwo yali masterinze Josh Problem Josh wahit after beat mumanyi oyo mwennyini Prince yes boss endongo eno gikubanga osinziira wa endongo eno ngikubanga nsinziira mu kibuga Jinja naye kangambe nti nsinziira mu Uganda naye ng'ekibuga nva Jinja so ebiseera ebisinga abantu bemba mukwemba basobola okubanga tibedi kibembeseza mu lwaki bemba kati olina kirubiri lwaki mu ndongo nze bimu kubyawo kubindeetera okuyimba kuba okuyimba kuli munze munda ate omugaso gwaffe abayimbi kusanyusa abantu so nze omulimu gwange kusanyusa abantu oli musajja musoga ndi musajja musoga naye ng'ate ndi Muganda kati bwe waidda wano wafuuka musoga yes kati ndi Muganda naye natuuka wano nfuuka musoga so kati abembi abasinga batera okwenda okukola ku labo n'abembi abasinga ekintu ekyo nga iwe okyenda oba nze ngaze kisinza muntu kigogenda okukola naye kolabo kisinza nandikyagadde nga nsingako kubanga aba alina kyakwongerako kati nga iwe buzibu ki bw'oyagana mu ndongo sofa endongo kyenjirabamu nti yabbeeyi kyekisookera ddala nawe okimanyi nti endongo mulimu abamu balowooza nti endongo mulimu gwennyini so capital olina ota mu ndongo capital nayeiza capital kubanga endongo mulimu ate yetaaga omulimu gwonna gwetaaga capital yes so obwemba buno buli ku video obuyimba buno tebunaba kufuna video bukaali aye ng'essaawa enana essaawa yonna tusuubira video naye nga kati tetunabakola video yadde ebiseera ebisinga abembi mbakyaza wano badema kubanga beekupira n'obutale obanga oviire ku ndongo okola mulimu ki nze nga nvudde ku ndongo ndi musajja akola mu bintu by'abakyala nti tutunda nikaazi earrings necklaces lipstick ebintu by'okunyuma byonna ebyokunyirira shades oba gaggles mirrors ebintu ng'ebyo obuwoowo buli kika obuwoowo nga bw'amaanyi obwo natuuka era ffe wa Mubiru ffe tulina slogan egana tokkirizibwa kuvimba nga togula wa Mubiru collection mu Bugembe endagiriro eri etyawo mu Bugembe endagiriro olaba wano obanga oli Bugembe mu tawuni wennyini wano kukikkira ku maternity wano walinga stage ya Costa va ku kino ekidda ku maternity okwata kino ekidda ku Savers awo mukoona wennyini wetusangibwa omwikoona omukono edduka obola liriko ensawo liriko mirrors liriko gaggles liriko emisipi nde wano ayede nga oba lwako batiri musada mukubi wabikira butide Savers hotel owa bweri tide Savers hotel serious nga nendoje government eriawo nyini kukijire ekyo kukijire ekidda ku Savers awo mukoona awo okay so music ono abantu bamwagaana wayi music ono omusanga ku YouTube tukozesa Prince Mubiru ku TikTok Prince Mubiru ate music buli mukutu ogwa music mu Uganda muno enyimba zaffe gye ziri Spotify Boomplay yonna gye tuli weebaza okuba kuba ku challenge so ntwala omukisa guno okwebaza buli muntu yenna atudde mu nyimba zange nga sina kyenkuwadde naye nonkolera challenge mwebala omutima ogwo ali n'abatannakola bannaye tubadde tusaba mutukoleyo ka challenge ate omukisa guno gwe wataawo guno omukisa buli omuntu anaakola challenge
nefuna likes nefuna zi comments oba netambula ogenda kuwangula ekirabo waba tafunye likes naye view kasitazi tambula anasinga ate sa anasinga tugenda gaba ebirabo ku bantu abenjawo gwe kola challenge ojalaba so nga tuviire ku ebyo okogera ku Dr. Hussein otwagaine otya tuli bubi twena bana atanda tuka ku Dr. Hussein Media osubwa bingi era obanga badde omanyi nti watuseeko oba ku station yonna nga tonatuuka wa Dr. Hussein muganda wange tonaba eno studio y'amaanyi ddala so ndowooza abise bisinga abantu omuntu aida yayenda alwana Dr. Hussein nga tedi gwalirwana naye mwene mutuufu ati basobola kutegeera kuva anko ekintu wajja niwe webonereku eyo olingira box eyo yaki eyo joba nate kamera mtukazi mu ezo omusajja yalese ebyuva muganda wange bwobanga olina gyokyali nga tonaba kukyalira ko Dr. Hussein ng'oli wa talanta olina talent oli mu nabyabufuzi tonaba kukyalira ko Dr. Hussein muganda wange osubwa bingi gwenyini gwali kwenfiriza so ndoza tusibule ng'okowoola abantu bannaye nsooka okubebaza mwenna n'abatana bakola challenge mu luyimba lwa Prince Mubiru mujje mukole challenge baganda bange musawundi eno yennyini gye mutambula wano musawundi eno yennyini gye bayita nkunoonya jangu okole mu challenge yagaliza ofune ne ba customer baffe mwenna abatuwagira ku Mubiru Beauty Collection Center mukola kyamaanyi nnyo mwebale nnyo tuwagira mwebale nnyo okuwagira Prince Mubiru edduuka bayita Mubiru Beauty Collection Center tokkirizibwa kuvimba nga togula wa Mubiru Katonda akuuma takumira mpeera tubenda ino